Omukisa gw'omukolo gwa wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Abantu bangi nnyo kati bettanira okwagala n'okuteeka omuwendo ku byonoonese. Era ekyonoonese kati abantu bakiwadde omuwendo n'ebiseera, kintu kivunze, kintu kyonoonese, ne bakibeerako. Kati nkwegayiridde, lekeraawo okwagala ebyonoonese n'ebivunze. Gutandika ebibi ebiramu, otambule ng'ogenda mu maaso. Ferias nyingi mu maka zizze lwa kwagala byonoonese. Ferias ku mulimu nyingi zizze lwa kwagala byonoonese. Simbula olugendo, genda mu maaso, lekeraawo okwagala ebyonoonese. Yo byagazaaki? Nkwagaliza omukisa, ng'okola. Omukisa gw'omukolo gwa wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited.